have you been? Era twagala tumanye like amanyago amatufu gwani. Susan Basimera. Sorry? Susan Basimera. Susan Basimera. Yeah. Are you Ugandan? Yes. I'm a Ugandan. I am a Ugandan. Yeah. But in Vako show. So Mundabanga Tuyanya just performed, so and it was a vibe. That's why I'm sweating. That's why you're sweating. Yes. Ne elinya la lidisiri nani go ali ewa linya lya stage lya ndongo. Jembera America. So there is a time when nalengeza kokola n'aba America. Nga tunonyamanya ebiseera byoddako nga tunonyamanya geswakozesa ki mu music. Kati oli nambuuza oyagala linnya ki? Konze Zani kubanga it's short for my name Susan. Kati ojjako Su nesigala Zani. Okay. Nze linnya lyange nalikyusa nti mu luzungu liri SUSAN. Yeah. Naye mu Luganda liwanika SUZANI. Okay. Kati nenzijako Kasu nesigaza Zani. Yeah. So kati Lady C Abamerika bali mpa Abamerika bamwe ebiseera bye nga tugezaako okugegenya okola hip hop. So ne banga nti Lady Chocolate. Nenga kati ate bwe ndikula Lady Chocolate bina sounding bitya nenga tulisaleko Lady C. Lady Chocolate yatolo tugeze oli mu brown oba luli wayerusa bwe bali bo bagamba because you say basoka kupita sexy chocolate. Ngamba na era bwe nakulanga mu kupita sexy chocolate bwe nakadi wagabo kupita sexy chocolate. Lady Chocolate konze nyanze Lady C kakisigala bana lindi tambuzizaako katono eri Lady Chocolate ninga kati ate bwe nakyusa abantu bajja kutegeera nzane nga kansigaza ni Lady C. Okay. Abamanyi Lady Chocolate basigalira ku Lady C. Kulika ku show kibadde kitya? Kibadde kirungi naye kibadde kirungi naye kiki the turn up kyogere turn up abalanzi tebalanga babikola mangu temwaba wa sente nze size mutegesi w'ekivu mukyala mulala ali wali zibane tabule siku zindi muyimbi mukyala oli ali mukiragala wali mutegesi mpozi n'oli mwami ali mu byeru wali oje ekivuli tekitambudde bulungi tulabe ogenda like bakujja eri mu America ojja performingire Uganda enanga yalimbi kyobogamba babiranga last minute enanga ye problem tokimanyi mbadde sikimanyi tokimanyi enanga bwebulamu abantu abasinga tebabeera aware babiranga last minute ate nga bakitegeka dda nti bagala kikola sasulude veni ane mutandika okulanga last minute abantu baba tibamanyi naye nga nkiwasinga abalanzi bulungi bali abayimbi abamanyi kubaddeko Elijah Kitaka Winnie abaddewo kubaddeko no Sili we South Africa babaddeko nange kwendi kubaddeko Ashansi abatwadde tana line up yalimbi n'ennanga oba abayimbi bennyini kuba munne Lady C it has been a long time because abantu bamanyi akayimbako kamu Charles Yimililawo kugamba ke kaleesa abantu tubabulira nga bakasaba nendowa mulongo ndowa mulongo kamanyako okay tutuno oluyimba lwa Charles Yimililawo oluyimba olwayogeza abantu obwamu oluyimba luno gwa luwandiika nze naluwandiika waluwandiika olina emyaka emeka? Kuva nampandika by the way in somero when in high school even when I was a kid manyo kwandika manyo okwandika emizanyo kuva dda ebintu byokwandika nga mbyegezaagezamu. Oluyimba olina emyaka emeka? Like 17. It's like 17. 17. Mpandika nendowooza namuwandika nyimba zange nzewatandikira ne Maria byompulidde nyimba wali yonna nabiwandika. Kuba oluyimba olwo alwavaayo olulina ebiseera lwakyakira ennyennyennyawo tugenda olulaba nga bagamba nnyinirwa gwe waluyimba ate ng'abantu bagayi mpandika ndi muwandiisi kuva dda ze mpandika even when I was in school oba oluzungu literature I'm a writer I can write ekintu nekimakinga sense I have that gift naye nze nti oba I take my time. Kati bw'olutunamu olina emyaka emeka bw'oba walina 17 ne lukomawo obadde oteesa otya ku myaka gyange?
Tuli wakakati. Obadde oteesa otya? Ekitegeeza tuli wakakati. Kugwe. Mbuuza nange. Kugwe siri wakakati. Siri mwana muto ate siri mukulu. Naye ngeri ebintu byaffe tubikola nga bukyali munnaye. Oba oyagala okubeera mu music yono. Omutaamuze bano bonna abasinga ba artist boolaba bakola ddamanyi. Babitandika bakyali bato. Mwe mugenda obbawulirako nga mulowooza bakatandika. Kibeerayo from childhood. Tebakulimba. Oluyimba luno ekituufu gwe waluyimba? Oluyimba lwange kati ogenda onenye video oba manyi omuntu omulala eyaluyimba muleete. Mwendi wano mu Uganda muleete. Muleete ajja agambe zannya oluyimba lwange ebiki muleete. Ave mwendi wano. Abatulaba. Bagambe. Network fake media. Abatulaba batuwuliriza. Okay. Wabaawo omuntu yenna claiming oluyimba lwa Charles Similia ng'agamba lulwe yaluwandiika. Ndi mu Uganda essaawa eno. Jangu nkwate. Jangu nkwadde olukusa. Ondage n'obukakafu nti lulwo. Bwe tutunuulira ebigambo ebiwasengeka mu oluyimba biraga nti oli wa modro ziri zamaanyi. Kaakati ngenda kugamba empanika y'oluyimba tekufuula nti n'akadongo. Yeah, it's called creativity. You have to be creative to be different. Gole music wange afaanana na bwa buli muntu. Yes, every song has to have a different identity and you have to be very smart. Kaakati era ekyo kitaka. Beyakuba nalaba dasimanya naba dasimanya. Wa myaka gya 7. Lwaki? Ne sound eri etya. Si sound eyo. Kati lwaki mujajinga abantu okusinziira ku music gye bakuba. It's called being different. Yeah, you create being different. That's what it is. So when you compare a music waffe wana Uganda n'omweri mu America, gw'olabe wano ki ekibulamu oba being different? People have to be different. You have to be original. Tolina kino Davido yakubye kino kanange mukope mbirenga Davido. Shiba yakubye kino kanange mukope mbirenga Shiba. Kamino niyaimbe kino n'okopa. You can be yourself. You can be different and it's okay. It's acceptable. You have to create your own identity. It's again, but creativity eyo. Ebulamu abana balina talent e Uganda wano. Bamanyi okuyimba, bamanyi okuze they're creative. Naye creativity kyebulamu. Oba talent ze Uganda kyezibulamu. To be different. Be different. Yeah. That's all. Create something different. When it comes to doing video, eyo kiri kitya? Videos are expensive. It's really expensive. Really expensive. Nekati eri oyimba oba nze kankubulira ekintu kyange nyanza I'm a recording artist. Sepika nnyo nti kangene performing eyo wabiki bandabya performance ziba zizenzikola. Kubanga ebintu bibeera limited. Waliwo abagala okupangisa waliwo abatajja kupangisa because audiences zibeera ki limited according to the music you do. Abannayuganda si bangi nga wano eri lino ggwanga lyaffe. So bona okuba nga oli best ku ground bannayuganda bajja kujja kubanga oli best ku ground naye eri bannayuganda bali a certain number ate bali divided in states endala. So you won't get like very huge numbers or anything like that. So music bw'omukola kati nyanza recorded artist, not to lose my motivation or my interest in music. I keep recording, so I made myself a recording artist. Nebiranga music mu recording ngamuteka. It doesn't matter about makagwadio. I just record music and put it there. Oba mpangisiza, oba tompangisiza, I don't care. Kati olabanga Charles bwe Avudeyo. Yavudeyo nenga bamuje mwaka izi. Ze recordings nyembera nziteka. Wawulira otya nga baziza oluyimba? Oluyimba tebaluze. Gamba nti ne bwe nalulikodinga terwagenda nnyo kiri awo. Kuba nali mupya ate nengende nali mupya like upcoming starter. Nga ndi mupya nga bonomanya bo fresh obuze mu industry. Nga nayi microphone tebagala gye kuyimba. And I recorded that song. Nengenda nebivaako nenkola birala nendikodinga ndo nekola biki nekola birala ze recording recordings oba oli awo nga
body yali scooping and aluteka. I was like, okay. Oh, okay, let's do this. Kati mu America eyo oli kuki? Ani akuteeka mu ssente goba gozeeteka ng'olabika, you know? Ani ateeka mu ssente? Ani akuteeka mu ssente? Nze ndyekolera. Okumya otya omutindo okubeera bw'oti mazima, like seriously? Weemaintayiniza otya? Butalya bubi, exercising. N'okubeera nga towe stressinga nnyo. Kuba abantu ba stressinga. N'okubeera nga stress, omusala wa stress akadiya maama. Ku speed yayireyo. Tolina kuteekamu kasente eyo. Tolina kuteekamu kasente. Munnange nno, ekintu kino oba oyagala okikola. Music abawo bw'omwewandiikira. Toyinza kubira ebintu bya industry byakyukamu. Olina okwebelievinga in, that's why you put money into your stuff. Bw'onoogamba guni ateekemu ssente ajja kuteekamu ssente, but bw'ebita working out as it should be, bajja kublaminga. Ate bw'obeera attached to somebody ng'oba dependingako, chances are bajja kusuula. So you have to do it yourself. Within you, on'okukyekolera. Kati bino gwe obyeteeramu ssente oba waliwo sponsor? Nze mbyekolera, wema nfunye sponsor na sponsor alina ng'ayagadde. Oba tayagadde? Kati olinayo ku mwami eyo? Eyo topic mbadde nsaba ebeere ya lulala. Lwaki? Bwekisabye bwekyo. Bwekyagadde bwekyo. Tolina ku mwami ako? Mbadde nsaba ebeere ya lulala. Ate munne nze naddamu ddi okulaba? Simanyi, esimu yange ogiira. When are you going back to America? Sometime next week. Emboozi mbadde nsaba tugimalirize ddala. Sometime next week. Naye nga nkyaliwo. Kyaliwo. Emboozi y'omusajja lwaki togigira? Oli disappointed mbasajja? Mbadde nsaba tukireke. Nze sina muzi. Ne bambi okumya omutindo olabika bulungi era omusajja ayina anaakugwamu wano. Wano tulina abayimbi munne abeegomba abakyala nga mmwe. Abayimbi? Abayimbi abasajja? Nga bandisanye okulajjalo naga nga muyimbi nga yegomba nze? Najja naga alabika ayinamu kasente kamutomere. Na sente ze zibalese? Saagala. Saagala. Kwanza Sili Sugar Mami. Ati munne oli ayinza okugenda nze Sili Sugar Mami banaye abatulaba. I am not a sugar mami, ekyo nja kikugambirawo. Kubanga oyinza okusanga omuvubuka omuto atali wa myaka gy'oyagala ng'ayagala kwekola ki? Kwegwanyiza. Kubeera naawe naye nga ze kumyukira. Sili Sugar Mami. Kuba ojja kubeera disappointed. Akasente ko tokata. Si kyekyo saagala bakuuzi. Sili Sugar Mami. End of story. So besides music, what do you do in America? I'm a small business owner. In home care. So kati music wamuvaako bumukayagadde? Eri kisi music yeka yakusapoti. Olina okubaako n'ekintu ekirala ekyokola. Okwebezaawo. Okwebezaawo obulamu. Oba okusapootinga family oba kola kirina okwebezaawo. Yeah. Kubanga kizibu nnyo okubeera ng'odipendinga ku Jessica ne music. Kizibu. Nga bwe nakugambye nti abantu baffe balabika ng'abanjiiri naye bali divided in different states. So tebajja kupangisa buli kanaku. Mu mwezi bayinza okupangisamu ng'omulimu, ezo sente tezijja kumala okumazaako. Oba mu myezi 6 omulimu. It's not enough. Olina okwebezaawo system eri ndala. Kyogamba Zani oli wajja ng'akwegomba tosobola muwa attention, tosobola muwa ka chance. Bw'aba ng'akitegeeza nga tali mu katemba, abaana balina akatemba mungi. Obalaba bamanyi. Balaba. Ikoza ayinza okujja nagamba butuufu. Lady C. Mbalaba. You look good, you look fresh. Mbalaba bali babiŋambye gambyeko naye mbamanyi bayaye. Balina akatemba mungi. Bamanyi. Bamanyi ebigendererwa byabwe. Kati oli wabazze ngesa show nti ya grenade yazze. Jawe emboozi ezo nawe tubirekera awo nedda maze. Toleta mboozi. Sili desperate. That's all I have to tell you. Sili desperate. Nengo oli already n'emintu yenna abazze nga bw'aba ayagala ku approachinga oli ready na kugenda naye. Sili desperate gwe ky'oba omanya. I'm not desperate. I'm not a sugar mommy. You're not a sugar mommy. Wabanga musajja nga mwagadde. Alina okuba nga muntu mulamu ng'ategeera ate nga ne ssente ze naye akola. Financially stable. Nga naye akola so sijja
kunkanulira amaaso ali n'obeera disappointed ngompita sugar mommy. I am not a sugar mommy. Ekyo ngenda kibagamba ekirala. I am not desperate looking for a man. I am not. Eri gy'oli tolina family ekitegeeza. Nti n'omwami n'omukyala n'abaana. Sina baana. Ebyo tubireke. Nakugambye lwaki ompita abala? Nakugambye dda. Ebyo tubireke binaaba byalo. What are you waiting for to have a family? I didn't say I don't have a family. Family yange baba aliwali. I am not going to discuss that. Okay. Yeah. So one way of artists be one day agado kubanga okola nabo in case of collaboration. Bogama nti balungi bangi actually naye but then saba what you are looking for right now. No, andi kale gwe wandi agado okola naye. Nze manyi ba artists mangi abayimba obulungi benjagala ku kale mpayo batano. Elijah Kitaka. Those are male. Both male and female. No, both. Nenda ku mixing Elijah Kitaka, Winnie Nwaji, Namakula, Rema. Njagala nnyo Rema. Shiba. Okay. Cindy. Okay. Azawi. Okay. N'abasajja abalala Jamaa Wasu amwagala. Okay. Naye yalekera okuyimba. N'abasajja abalala bangi besobola kulowooza off the bench right now. Bangi nakugambye bangi. Bobby Wine. Chibanda. Only Bobby Wine. Okay. My number one. Your number one. Bobby Wine. Pozine Kenzo nali mwagala naye oba Kenzo yabaatya. Kiki? Yagamba yabaatya. Kyali wange tulyogerako olulala. Bangi nakugambye bangi. Ne bambi we bali kuuma mutindo. Thank you. We bali nnyo kuuma mutindo we bali kwekuumira awo. So when are you going back to America? Gatumaliriza. Sometime next week. Okay. So Uganda ogirabye otya mbwe nga ogirabye? Yakabi. Wano wavaawo ddi? Uganda? Dako. Obadde omaze emyaka emeka? Nga nzija. Noba mukama oli? Nzija. Nekitegeeza olinamu kasente. Era mbadde njagala onjokyeyo nga ndi wano ku kamera. Soko ogendewo kwali nzija. Uwa? Wali. Ewa. Wali. Badde njagala onjokyere wano mu kamera. Mu kamera. Nja kwocha ate kati ndaba n'ensawo nabiki. Ensawo omwana wuno agina Sharon wuno. Sharon soko omuleke. Ani akugambye zo nsawo za. Mbuyo yesaze.